Ho yako akawuwo. Omulabirizi w'amakanisa g'abalokole abeegattira mu kibiina kibona geni Pentecostal Churches mu Uganda, Joshua Rere, alaze obwennyamivu olw'abaami abafuula abakyala baabwe obulogoyi mu maka, ng'ono okwogera bino asinzidde Mukono mu lukungaana olutegekeddwa okubuulirira abafumbo nga bwe basaanidde okubeera nga luno luyindidde mu bimuli bya disitulikiti eneye Mukono. Ekyo gwe mitwe gy'ebikulu ebigalimu. Those are the headings. So begin to explain in detail how that this submission turned. When Paul was writing here, he never put here chapters. Emirimu egy'enjawulo balemu okubafuula abaddu. Okufuuka ekyokulabirako eri abantu be tusumba. Okufuuka ekyokulabirako batandika okulaba obusungu bwaffe nabo ne bakola bwe batyo. Ekyawandiikibwa kiri mu Efeso 5. Wetaaga abakyala bayige okugondera abaami baabwe nga bwe bagondera Kristo. N'abaami baagale bakyala baabwe nga Yesu bwe yayagala ekkanisa neyewaayo ku lwayo. So ebintu ebyo bibiri ennyiri ezo zokka bbiri ng'ozitambuliddemu zimala okutereeza obufu. Omusumba Harriet Senfuka naye asinzidde wano n'afalasira abazadde okuza abaana ab'embala nga bayita mu kubagunjula kwossa n'enteekateeka endala. Yomusumba Stephen Kyamaggwa omutesitesi w'olukungaana luno asinzidde wano n'ategeeza nti enteekateeka eno ebaawo mu mwaka n'ekigendererwa eky'okusomesa abantu ba Katonda ennono z'amaka amakkiriza okusobola okulwanyisa enjala ko n'obutabanguko mu maka. Tulina wamu famili zonna okusabirako awamu n'okubasomesa ennono z'amaka amakulisitaayo okulaba nga tumalawo obutabanguko mu maka n'okulaba nti abazadde balwangulibwa mu ngeri y'okukuzaamu abaana alina okulagana awamu ng'abafumbo.